Yes, ku PROJOURN media atamatu chadachi afiride ku express highway olugudolo atamatu olugenda Entebbe lweyongedde okutta abantu mubanga eryennako entono nnyo wano mugwanga erya Uganda eranga wenjogerera chadachi ye Bobi wine avudde yo munaku eye kitalo nabanga akungubaga okufa kwa munamawulire amanyiddwa nga Edward Muhumuza omukulu ono Bambi afiride wali ku Entebbe Express Highway na Bobi wine avudde yo nagamba nti kondolinga atemotu famire iyo mukulu Muhumuza kotade n'entire media fraternity olwokufa atemotu namawulire amabi amawulire agatiseza ddala ag'omukulu ono amanyiddwa nga Frank Muhumuza enkya ya leero abadde agenda wali ate enkumba okubaako empapula zateekayo era nga munamawulire wa NTV atemotu mukomawo nabanga yagudde kabenje oluvannyuma te olwa polisi okulipootinga nti atemotu yabadde ali ku misinde emiyitirivu ennyo ku kkubo lino. Ekkubo lino ekibuuzo ekiri ku mmeeza bavudde ne bagamba nti walina okuteekebwawo embeera yonna okwewala obubenje buno kubanga kigambibwa okuba nti abantu bayitirivu nnyo bafa mu bbanga tono. Bambi kitalo nnyo eky'omukulu ono bannamawulire bonna bavuddeyo okubanga ate basindika condolences zaabwe eri famire n'abenganda ab'omukulu ono Muhumuza abadde omukozi oba reporter waliko NTV Uganda PROJOURN media.